Akamyofu k'ekibiina kya NRM akabadde okunaku olw'okubiryonza okugamba nti kaleese banene mu kibiina mu bbanga balaamu kuba minisita nako Abaawanguddwa okutiisatiisa nga bagenda okujja kuba nnamunigina. Kyokka kino ssaabawandiisi w'ekibiina Justin Kasirye Lumumba mu lukuŋŋaana n'amawulire abadde ku kyalo n'oludda akiwakanyiza era n'abalabula okugoba mu kibiina singa kabatanda ne bamenya amateeka. Abo bonna ababadde beesimbyewo nga tebyagenze bulungi, bwe n'osalawo nti ogenda kwesimbawo ku bwannamunigina, kiba kitegeeza nti musemateeka wa NRM gwe mwennyini weegobye mu kibiina. Lumumba ategeeza nti akalulu akabaddewo kwabadde kulina okubaako omuwanguzi n'awangulwa. Akalulu buli agenda mu kalulu bannange oba osuubira ebintu bibiri, eiza okuwangula oba okuwangulwa. Alambulu n'enteekateeka za ttabamiruka w'ekibiina gwe zituuse n'ategeeza nti abamu ku balina okuzeetabamu baatandisedde okutuuka okuba akalulu ku bantu baabwe nga waakubaawo ku nkomero ya wiiki eno. Ategeeza nga kandidati wa Yoweri Museveni bw'agenda okusunsulwamu nga ssatu omwezi ogujja oluvannyuma akuba olukuŋŋaana nga gadde ekololo kampeeni ze waakuzitongoleza e Luweero nga mwenda. Ffe kampeeni zaffe tugenda zitandikira Luweero, ffe aba NRM mmeeka yaffe eri Luweero era eyo gye tutandikira okufuna obusobozi bwonna obwabajjajja bafuweko emikisa. Kyokka bo abawanguddwa mu kamyufu basibye ku kitebe kya Kyaddondo Road okutwalayo ku mugunya kaabwe tebawanguddwa mu mitima mirungi. Mu baze kuliko minisita w'ebyenjigiriza n'emisa Jessica Lupo ng'ono agambye nti aleze ku mugunya kwe kuba okulonda tekwabadde kwa mazima. But the most important thing is that I have rejected the results. Why? Your secretary general of the party has sounded out. Because I have rejected them. Alupo yawanguddwa vayo la kuluto ku tikiti y'omubaka omukyala ow'e Katakwi. Abala kuliko Brant Ndiebo wa Lubaga North ng'agamba nti munisinka kabina katongole yamubye obulu nga n'ebifo ebimu tebaalonze. Tekisoboka abalonzi 10 nga bazze okulonda mu ndakiika 3 nga materials zituuse ku polling station kubanga waliwo ebitundu nga bwe mumanyi zooni zinga 3 tezaalonze. Obubbi bwayitiridde nnyonyonyo mu kalulu kano. Obubbi omwami opponent wange yakozesa nnyo obubbi bwanjawulo. Neyali minisita obujjanjabi obusookerwako James Kakuza neyadduukiddwa ng'agamba nti munne eno saasimwe yamubye agambye nti kimutuute ku kitebe kunona buwanguzi bwe. Election official telling you that. Okay. It's just on we are nominated at the headquarters. That's where we are declared kind of after forwarding the report. These are the results, these are the results. But according to me, I've got my declaration form at each every polling station. Abala kubaddeko David Jidi Bagalukayo wana Kasike North gwe basoose okulangirira oluvannyuma nalangiriramu Hajjati Saidi Abomba. Era results zaffe zaabadde nga nyingi nnyo okusinga ezono eyalangiridde Saidi Abomba neyalangirira yeka kuba nti ofiisi ya NRM eri mu kizimbe kye. Bano balazira kulya ku kitebe ky'okulonda Dr. Tango Odoi engeri y'aba BMO obulolo. Odoi alagidde ebyavudde mu kulonda okwana Kasike North birimizibwa okutuusa ng'asinkanya ku ddiema y'okulonda Paul Amuzigire alambulule. I good enough, I have got this photocopy. I want to know whether this result is what he has. If I prove that is what he has, I'll cancel the result. Already mazuka kasibwanga NRM flag bearer owa Lugazi municipality. Nyongera okwebaza abalonzi bange. Ate omuyimbi Lagadi asibye ku poliisi Katwe ng'alondoola bagamba nti babye obululu bwe nga kyekirisizaawo okumulangirira. Andi wano kubanga yafune suspicion waliwo emmotoka ebadde egenda egabaaga ba ssente n'okwagala okubba obululu bwange. So ne ŋŋamba no, akubire poliisi, poliisi n'ejja n'ebakwata n'ejja okubakebera obukodde bwe badde bagezaako okukola.